Olwaleero kati njagala tutunulire ku bintu omuntu mw'ayinza okuggya ssente ebitonotono nno. Ee, emirimu gino egy'enjawulo bwe tugimenya nno giwera, okusindika ekigaali, okuyonja obuyigo, okuyoola ebisaaniiko, okukima amazzi, okwetikka emigugu, okwoza mmotoka, okusuubula amagi, okukuba bbulooka, okutunda amazzi, okulongoosa ebizimbe, okulabirira abaana, okutunda amatooke, okusiika capati, okubanja, okulunda enkoko eŋŋanda n'okulunda enzungu, okulunda embuzi, okulunda ente, okusomesa abaana coaching, okutunda emmere, okuyenga obutunda, okusiika sumbuusa, okutunda airtime, okukola akabwakayungirizi, okutema ennyama, okutunda ebyennyanja, okutunga, okutunda ennyimba. Bannange, emirimu egy'okukola gyo mingi baaba, emirimu gingi mingi ddala. Waliwo ebintu ebirala bingi nnyo omuntu mwayinza okussa, bw'ayinza okussa ku lukalala olwo lwenziza enjogerako. Mpozzi olukalala luno bw'oliwa omwavu n'omugagga, buli omu alusoma mu ngeri yiye. Omwavu alusoma alusulise era tayinza kulumalako, anti wulira kulunda mbizzi, kulunda nte, kusomesa baana, gandi ono nno baali kuki, agulaba ng'omuzannyo era luyinza n'okumugaana okuddayo okusoma akatabo kano n'okuga nti anyumyako n'abantu abalala. N'oli aba alumuwadde alaba ng'amunyoomye. Oŋŋamba ontya nti tugire emirimu, twogere ku kusindika ekigaali, tutwogere ku kwogera ebisaaniiko, twogere ku kukima amazzi, otubuulira okukola emirimu, ogamba otya tukole emirimu tukime amazzi? Alaba kumunyooma. Bw'aba yasomako ayinza n'okukubuuza oba olowooza nti ye ayinza okukola emirimu egy'ekika ekyo. Ayinza okukubuuza oba tomanyi nti yasoma. Bw'aba teyasomako kugenda wala, ayinza okukutegeeza oba okukutegeeza ng'abalala bwe banaamuyisaamu amaaso ng'akola emirimu egyo. Kino kinzijukiza mukwano gwange omu gwe nawa akatabo ke bayita The One Minute Manager. Nakamuwa nga bwe nkamutendera nga nemuga nti, "A munnange, oyinza okufunamu ekimu ekyokusatu ku bintu bye weetaaga mu bulamu." Oluvannyuma akatabo munnange nenkamuwa. Oluvannyuma namubuuza bye yali asomyemu, kwe kuŋŋamba ng'akatabo yalabamu ebintu eby'okusaagasaaga omuvubuka eyali anoonya emirimu. Namanya nti teyakasoma kugenda wala, era awo amangu ennyo emboozi twagikyusa. Katukomaawo.